Nkwaniriza nate mu kitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula okalya ddakaddadda ey'12 mu katabo kano Ssinga obadde ggwe. Ekitundu ekyasembayo oluvannyuma lw'omusomesa okusisinkana ennamba y'essimu mu kitabo kya Nalubega ng'ewandiikiddwako erinnya lya Lake, tujjukira ebyatuukawo omwali okuyita ababiri bano babitebye, wabula Nalubega n'afuuka keesirikidde ate ye munnaffe Lake yali yaakatuuka, twasembayo ng'ababuddwa oluyi ku ttama era ng'ali mu maziga. Katweyongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno ey'12 okalya ddakaddadda. Eyali yeegasse ku lujegere lw'okumpaayira ku nsonga y'okubonerezebwa kwaffe yategeeza nate nti nze nali nteekwa okugoba mu ssomero so si Nalubega, anti mbu nze nali nasigula mukadde ako gwe yali ayita mukazi wattu eyajja okwesomera nga muyingiza mu nsonga enkulu bwe zityo, muno mwe neetunuza ng'atamiiridde ku buliri n'amaaso amenzi. Wadde yali yeefuza omuzindaalo, naye omukulu w'essomero mwami Katamba yamuyita mu nkwawa n'addamu n'ambuuza nnyini ssimu eyo, wabula engeri gye nnali nkaaba n'addamu ngugumuka ng'akaliga era ebigambo nabyogera mbikutulakutula nti simanyi. Nga bw'asekereza mwami Talemwa yannangira okwekaabya obuziga bw'ekirogo n'andagira ngamire, oluvannyuma nzikirize nti essimu yali yange, olwo ndyoke nsaba ekisonyiwo anti bagamba gunsinze aliwa bitono, mbu kuba bino bye nnalimu eby'okukulukusa otwaggoonya tebyali byakunnyamba mpozi okwongera okunnyinyika mu kasandali. Nannyonnyola nga bwe saalina na ssimu, kale nga bino byonna kwali kunsibako matu ga mbuzi, wabula ensonga yange yakubwamu ebituli nti essimu yali esobola okuba nga y'omu ku b'ewaka era nga gye neeyambisa okuggusa ensonga. Ekyasinga okunnuma nti yali kanaaluzaala ngamba Nalubega, ye mu kaseera kano yali takyafiibwa nako ng'amaaso bonna bagoolekezza nze. Mu kwagala okuzuula nga ddala eby'essimu nali mbimanyiiko, mwami Katamba yasalawo agikubeko, wabula kino ng'akikola yantegeeza nti singa omuntu w'ewaffe yenna agikwata teyali waakuŋŋanya kubaako kindi kye nnyonnyola, anti olwo emisango nali waakuba nga ngiwezezza okwali okumulimba n'okumumalira obudde. Ng'aggyayo essimu eyali yeefudde puliida wa Nalubega, ekyokukuba ku ssimu yakiwakanya n'ategeeza nti nali sisobola kukkiriza ekubweko nga sirina kye neesiga, era ye yalowooza nti osanga essimu yali yaggiddwako, nga ku kino kwe nasinziira okusunda kye yayita ekitwe nga nzikiriza. Abamu baamukungiriza okubeera omwekenneenyi w'ensonga, wabula omukulu ebigambo bino teyabitwala, bw'atyo n'agenda mu maaso n'enteekateeka ze. Wabula ng'ayingizaamu emiwendo gy'essimu eyali mu kitabo kya Nalubega, ekyamwewuunyisa yagenda okulaba ng'essimu eno yennyini naye bulijjo agirina. Mu kaseera kano kennyini nagenda okutunula ku mwami Talemwa ng'ali mu kwebbirira bw'ateeka omukono mu kkooti ye eyali emukunukkidde ng'eyasimattuka akabenje wakati mu kutunula mpulukanya ng'ow'ettulwalamusa abangi. Mu nkyukwe ye mwami Katamba teyasooka kusuna, n'asalawo essimu agikubireko ddala akakase nga yali tayawukanye na kutegeera kwe. Amazima essimu yagenda okuvuga ng'eri mu nsawo ya mwami Talemwa, era wano nze yali amulabyeko ng'ateeka omukono mu nsawo, we namanyira nti osanga kino yali akikola okwagala okuggyako essimu ye, wabula engeri gye yali apapa okugattako okutya n'okujugumira ng'ow'entengereza ayita ku nkoma, alabika mu kifo ky'okunyiga ewaggyako ate yanyiga walala.
Essimu ng'ekyawuumira mu kkooti ye, buli omu yakyuka n'amutunuulira okuggyako Nalubega eyali atudde wansi, anti ye byonna yali asangiddwa abimanyi, kale nga tewali kimwewuunyisa. Okuggyako mu kaseera kano omutima gwali gumukuba ng'ogwapangisiddwa okukola ekyo. Ye Talemu akatiibwa k'obwami kaali kamaze okumuggyibwako, wabula nga naye atunula mpwangali n'amaaso agaali gajjudde obuswavu. Nze obusungu bwali bubula okunzita, era bwe najjukira olulyo olwankubwa nga nangibwa obwemage, wamma ne mpulira nga njoya kwabika. Omukulu w'essomero eyali asobeddwa yasalawo okukubira baabuyinza, era bano baalinga abasangiddwa bajja, anti mu kaseera katono baali baagobye dda. Talemwa yagezaako okwegayirira, wabula ng'alinga asaba sitaani okumulagirira ewali Katonda. Era mu mbeera y'okalya dda, emikono nga gizzibwa gye gitawemera ntungo, ne munne naye n'ayoolebwa, bombi ne babawalaawala mpaka mu kabula muliro, eyo ensekere n'ebiku gye bikubira ng'emisu. Talema baamutwala empi n'ensambaggere bimuyitamu, ekyampa akamwenyumwenyu, wadde ku ttama dda olubabu nali nkyaluwulira. Abayizi bonna baasamaalira, naye ng'ekigenda mu maaso tebakitegeera. Ekidde ekitukuŋŋaanya kyavuga, kuba omukulu yali ayagala kumanyisa baana ekyali kituuseewo. Nga bulijjo bwe bagamba nti endiga okukoteka omutwe tekitegeeza nti gy'ebeeraga eba terabayo, anti wadde n'omukulu yali asirikidde ebbanga, naye kituufu abaana abaali beeganza yali abamanyi, era ku luno lwe baanokolwayo. Mu kibiina ekyokusatu bajjayo emigogo ena miramba ssaako n'ebibiina ebirala, era bwe baamalira okubasoma ng'abaana 30 bajulirira kugobwa. Wabula engeri abaali mu kibiina ekyokuna gye baali baamala edda okwewandiisa okutuula ebibuuzo byabwe ebyakamalirizo, omukulu yateesa wamu n'abazadde b'abaana bano, bwe bati ne babakendeereza ku kibonerezo, wabula baalagibwa okudda ewaka nti balikomawo ng'ebigezo bituuse. Baali mu bibiina ebya wansi tebaalina mukisa gwonna, bwe batyo ne bagobwa okudda ekaabwe. Abamu baatuulira ddala obutaddamu kusoma ku ssomero lyonna, anti ng'abeewaabwe banyiivu, wabula abamu bazadde baabwe ne babatwala ku masomero amalala. Naye bo bannaffe abaali basibiddwa, bwe waayitawo ennaku 2 Nalubega n'ayimbulwa, naye ye Ssedduvutto n'asigalayo. Ku lunaku olw'okusalira Talemu omusango, bazadde ba Nalubega baasaba kkooti eragire omwami ono awasize ddala muwala waabwe, anti kyali kyazuuse n'okuzuuka nga yali yamwonoona dda. Wabula nti kino bwe kiba tekiisoboke, lwakiri amuweerere mpaka bw'alikoowa. Mwami Talemu omusango gw'okujjula ebitannajja nga gumaze okumukka mu vvi, ebiwandiiko bye eby'obuyigirize byayokwa, okwossaako okumulagira yeebake mu nkomyo okumala emyaka 10 miramba. Wabula yadde yali waakusibibwa emyaka egyo gyonna, naye era kkooti yasalawo omukulu ono n'emwetissa eddimo ly'okuweerera Nalubega. Naye eky'okumumuwaamuwase kkooti yakigaana, kuba Nalubega yali akyali muto ate n'okusoma ng'akyayagala. Naye wadde kagw'ensonyi ono yali asazeewo afunvubire ku mwana omuto bw'atyo, ekituufu teyali nnyonta eyamukoza kino, anti yali mufumbo era ng'alina n'abaana omwali n'asinza Nalubega emyaka. Kale ekyamukozesa ekyo bwe nguyita omulugube, ndowooza mba simuwaayidde. Engeri gye yali asibiddwa nga takyalina bw'ayinza kufuna nsimbi kulabirira bya nsoma gwe yali yafuula omukulu, kkooti yasalawo n'emutunza ku kibanja kye, era waalekwawo ennyumba yokka mpozi n'akajja katono. Ate nga nabyo byayita ku lugwanyu, anti ab'obuyinza baakiraba nga singa nayo bitundibwa, abaali tebalina musango baali baakulekebwa nga tebasigazza we beegeka luba,
naye era ekiri atabaala nabo kyali kimaze okubanaayiza. Oluvannyuma lwa bino yo ku ssomero embeera z'abayizi zaakyuka nnyo era bonna abaali beetabyeko mu bikolwa ebyekuusa ku by'ekifumbo Mukama bye yali abisseeko akasubi baasalawo babyenenye kuba baali bakitegedde nti ebintu bivudde embwa weeyotera okudda gonja waakalira. Ate bo abaasangibwa tebannabyenyigiramu nnyo baayongera okwekuniza n'okulayira obutagezaako ku byetantala. Mpozi nange nasigala mu mbeera ye yali alumiddwa ku musota wamma nga saagala wadde okwesembereza olunnabe. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo bwe tufundikidde ekitundu kyaffe eky'olwaleero era essuula yaffe ey'e12. Essuula ey'e12 bw'etyo bw'ebadde mpaka omulundi omulala bwe tunadda n'essuula yaffe endala ey'e13 eteefe etuusa mugenyi. Atakuumira mpeera bankuumire, mubeere bulungi ba mikwano, mweraba.